Alright, what's up, man? Ladies and gentlemen, tuli Gomba leero, tutambulireko ku kyalo Gomba gye bazaala president owakabi gwe bayita Robert Kyagulanyi Sentamu. Ekyalo Gomba kino okuva Bobi Wine we yakitunda nakifuula ekyakabi, kyalo kinyiridde, abantu bazimbye ku mayumba, kwegamba tukiyita urban development, man. So kino kyakabi nnyo. Nina guy wange ono gwensanze y'omu ku baaliwo, naye lwakuba mutototo, naye nga akunyumiza story ya Bobi. What's up, man? Bobi Wine kuva mu buto nga mwana. Sooka otuwe kumanya gwe guy. Amaanyi nze Kyaligonza. Naye nga Bobi Wine kuva mu buto nga mwana mukalabakalaba nnyo. Era Bobi Wine mu baana ba Mwami Sentamu si yali omukulu, naye nga ebintu byakola bya kikulu n'okusinga bakulu be. Ebyaddala. So, Gomba ono nganyirira, ndaba enkulaakulanya eri class above, man. Ebintu bikyuse mu Gomba okuva omwana yava naga agenda kuvuganya entebe ya pulezidenti. Naye naffe abamu kyebeebuuze no bagamba ne zino enguudo ezasigala nga si nkole, sente ze yanona mu kampeyini singa yazikolamu enguudo. Bobi ayagala ntebe nnene, kino akiterezeeremu mu Entebe style. nene anaagifuna. Asebo gwe, come on, man. Alright, what's up? Abaana baabo ku kyalo Gomba kwe bali nnyo, enkulaakulana ndaba nga eri class, man. Ismail yali ku nnyo kamera, guy waffe wakabe nnyo, senior bomu mutubuuza nnyo. So tugambe kiri kitya wano, abantu Bobi bamwagalira ddala? Abantu ye Bobi bamwagalira ddala. Bobi, Bobi, Bobi twawagira ne tumuwa akalulu ne twesiba n'ebisenso ne tuzina amazina nga tumanyi omwana awangudde. Naye omwana yawangula. So NUP kiri kitya eno, abantu LC3, LC1, mayor, bali bonna NUP yalya? Okujjako mu Gomba West eva Abalaalo n'Abanyankole batulemeseza, naye wano mu Gomba East akalulu twakukumbika kukumba k'omubaka aka pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Sentamu. Twayodde Kayoole. Era kati nga bolaba abantu bano bamu bakyeyiya, batunda bikajjo ku nguudo nga obirabye, betetenkanya, naye tukkiriza nti singa omwana waffe anaagenda ku ntebe, Gomba agenda fuuka Kampala, era ekibuga kigenda senguka kidde Gomba. So Gomba ono ali atya? Bobi Wine yatambulirako mu bitundu ki? We are having the fun with friends. Ah, ah, naddala mu tawuni y'e Kanoni awo. Yeah, man. E Kanoni awo, e Kanoni awo. Kanoni Gomba. Eh, awo Bobi Wine we yakulira, era byonna byonna bye yakolanga yabikolera nga Kanoni Gomba we yafuukira okuba ow'amaanyi. Eh, kozi kati neri ennyumba gy'olabye ya Mwami Sentamu gye tuyiseeko wali emabega awo. Eh, tugise emabega awo. Eh, Baginaze Mwami omwana- Sentamu. omwana agitulaze Eh, ne awo tujja kisaawe kudda. basambiranga omupiira. Bobi Wine yakula ayagala nnyo ebintu bya music ng'ayimba era nga yeegombanga nnyo omuyimbi gwe bayitanga Ragamuffin. Ragamuffin. Eh. Yali Munnayuganda? Oba teyali Munnayuganda, naye alina ennyimba ze yayimbanga. Naffe no twazikubanga. Eh. Okay, kyakabi nnyo. So oluguudo lwo ludda wa? Kakati kino eno kiyitiramu ddala ddala ne kigenda mpaka Mityana ew'omubaka Zaake. Eh. Eh. Gomba ali ku lw'Ezaake, Eh, kino Mityana. wosala eno kigenda mubaka Zaake, kiri eri kidda Lwakitula ewa Museveni. Banna. Eh. Kimu kyakabi nnyo, Ekintu man. kya egomba ye ebimotoka nga wobiraba tukyalina ekizibu ky'enfuufu, Enfuufu naye banaye, tukkiriza mu kaseera akatono ennyo tujja kuba nga Bobi Wine singa naafuka president, enkyukakyuka ejja kuba ezze mu Gomba. Eh. Naye ekyalo kikulaakulanye, men. Ekyalo kyo kikulaakulanye. Omwana akitunze. Omwana agezaako kukitunda. Kale kinnuma nnyo nnyo nti taata we yafa n'atalaba ku bintu nga bino. Yandibaddewo Muzeeyi Sentamu. Yandibaddewo Sentamu kuba bwe twakula. Okay, kyakabi nnyo, ladies and gentlemen, tuli Gomba mu style, tujja kuba tubongerayo ati mulabe ekiddako mu maaso. Senior Abu ali nnyo, Ismail kiri mutu camera guy waffe wakabi. Tujja kuddingana nate. Bye bye. Okay. Yeah.